Kakuta Museve, kabe mwana muto achayonka, kabe mwana atanda mera magego, kabe mwana ya katandi kukusuma achirabi la telaru watu ntie kwee yata omuizi owe makerele kilifu kanga vese nsukula, nebu wabe mwana muto achirabi la dada ntie kwee yate omuizi owe makerele kale katugamba omuizi sigwe wa mose tukiriza se omukama wa fisi nkulumandu. Yowe likakuta Museve. Siye gwe. Eya se. Omuizi we makerere. Then. Ani adumira polisi omu chitundu echo. Ani adumira polisi omu chitundu echo. Eani aliyabu nanyizibwa. Okuobu kuni. Abana abali mu kampeni za abwe. Saba dumizi wa polisi ochola. Ya chakola chebweru oba tomanyiko oba adumira polisi mu kitundu echo achakola chebweru nokusingira ddala saba dumizi wa polisi ochola esaa wenu wali badde omukutedda kubanga ebanga lino lyonna omanye emivuyo omanye emigozo bano ejibera emakerere kubanga gweke nyini gwe watwala ye ebyobufuzi ebyokuvuganyiza mu bibiina ero kimanyi kyamantu abavuganye makerere buli omu abaye yagaliza buli kibiina kibeera kyeyagaliza wabaddenga y'okwekalakasa okwenjawula makerere ndowoozo olabye gye kugwe to the extent nti ne mu mwaka gwa 2016 watuuka okulagira baggalewo university nga toyina gwe weebuuziza kubanga wamanya nti makerere muliro ogwokya abange we watuukidde okuba omuliro ogwokya just kukweka la kasoba kundia ya abo baku nsoma ya abo baku visali. Tebeleza mu elections. Ruachi IGP wago wa londa. Teya deploying yo security. Emara. Elabu wabaya jideploying. Abantu bava wabu jikuwechi moni batandiko kutingana. That is the question wabatu manyiku. Abantu bavaawa okuba security ya makerere ekimmoni batuuke ku extent yettingana bw'oba tokimanyiiko tandikira ku IGP omuteeke munda sebo Museve tandikira ku IGP tandikira kwadumira polisi eye makerere abo boyino kwata sikuzunganira kubana babantu olw'ebigendererwa byo gwengo omuntu makerere sirowoza nti tewali wo kamera makerere sirowoza nti tewali kamera yowe likaguta Museve tukubanja footage ng'omwana wa Nupu akuba oyo omuvubuka jinja obanga amufumita ekiso sokolete footage tugende tutaganjule zi CCTV kamera eze makerere mkuwe mtu kene tuzitaganju. Mtu wa footage. Ngo mtu wa yamba daka kopi ila kanupu. Nga kuwa oye jinja. Ove mtu wa footage. Nga honorable Frank Kabuye. Akute jinja. Akuwa oyo mwana. E jinja. Ove nga akute chiso. Nga alimu kumufumita. Twagala footage. Bwela tabule si footage. Nga Kabuye Frank honorable. Akute jinja. Omusango gwonna oguli involved okufa kw'omuntu ate nga kigambibwa teyamuse yabadde honorable mulamba bannange footage tayinza kubula mu kifo muli kamera omusango ogulimu okufa omuntu okujjako nga gweke nnyini yowe likaguta mu 7 olina akakwata mu kufa kw'omuntu oyo kamba jukizeeko mwaka gwali gwa 2019 Owino babu, honorable weye Kenya. Yakuba omuntu esasi mubala. Na yoro kuba omusango guli, gwali mu okufa kw'omuntu. Ngate kukoleddwa honorable mulamba. Ekyasinga okukuba. Babu, ke katambi.
aka CCTV camera nga babo akutte pisto akuba omwana esaso bakuba DJ esas kakati nange mboza okero te no government for chini mu chibuga Kampala wakati atenga university ye gwanga enkulu nete mulimu CCTV cameras ongabo tanti honorable mulamba ya somuntu gane guno gujwa tonaleta footage nga akutte jambia oba akutte chiso oba akutte jinja aumizo mwana mulekerao kudisa ngabantu target yo mu 7 tujimani ya kutubu branding ngaba hooliganism ya kutubu branding ngaba kozi ba bikorobe ya kutubu branding nga abantu ba chifesi nenga atenjagalo kujukiza ko mu 7 wano mu Uganda tewali watch face asinga gwe kasana nopu media sanso kula muganda nga mazali bwa marunji ndetira keki yange mutowa tewali chifesa asinga mu 7 takati bwechibanga footage owa ku university enkuru mu gwanga sina chini nga yesinga obukuru mu East Africa taliwo bwechibanga emigoso manonge nyo jisobolo gena maso ku university ongambo tyanti bano abeita abalwana basobolo okuteeka obwenkanya ekaramoja mugamba bakaramoja basiba betta mugamba waliwo obubinje bwabayekera obulumba bakaramoja naye makerere akulemi okutereza kakati ongambo tya togenda kuteeka obwenkanya ekaramoja toyinza kulemwa kuta maso nosobola okwetuuka wekute mu mpatanya za kabina maso gobe gaba gasiwuse nga mulimu obujonjo aho kuba pikicha kuzikutiri mu mpatanya eza kabina olwaliro makerere yeringo obwenyi bwa Uganda kangambe karamoja yeringe mpatanya eza kabina naye makerere akulemyo kokola tenga bwebwenyi ongambe ndiogenda kutereza karamoja wano juzi bagamba bagenda ne Congo mbune batereza yo walinga yo bubinja baba yekera musema yaba ede kunze bempita mu 7 yale baga tutereze zayo makerere obukerere nongamba ntewali CCTV camera ku university sebo nache malira yowe likaguta mu 7 osobola kubuza abuza abantu abamu obudde obumu naye tosobola kubuza abuza bantu bonna era obudde bonna atera njagala nkujukizeko nache malira yowe likaguta mu 7 eno generation eya chagula nakugamba lazima tojisobola kubanga ejude baka kensa ejude badita chitivu ejude ba investigators vakubano badandala bamwe bemwavana bo munsiko abalina account mentality